Okwanjula nembaga kukutusibwako City Bridals kukamukamu plaza. Kulanda mahabocheri. Ngabe babukimako nze nawe tulina kuba fembi yontuka. Ey, mwana kontuka. Abalale kabogere balelegane. Tulina kuba fembi yontuka. Ey, mwana kontuka. Nenanga bwe tubekwaniriza nyo ku Delta TV mukwano mu program ya fe yokwanjula nembaga. Nenanga nkubuza ko nti banange Sunday gambe kya Easter egamba chi. Happy Easter to you my dear. Kansubira wavudeyo bulungi nyo mu kanisa. Ate era Easter no kansubira nti we check nze noga omwaka guno kanekyuseemuko embeera zange. Kale nomunaye bo balikwera ngaolola ku walutuuseeko. Sba mutashari kyokwera nga mutuusaako program eno. Era nga njagala okujukiza mukwano nti wiiki ewedde twasobola okubanga tukutuusaako embaga yo Honorable Websujju. Gwebaita Honorable David Luchamzi Karanga nga agenda ne mukyala we Scovia Najjuuko bannange embaga yali mu district 2 e Kampala n'emitiana okitegeera yasula ba MP emotoka batambulira mu za bbeeyi zokka naffe abaddeyo twatwaliyo nnyo abantu b'ekyalo yabayita ne balya ne basindisa n'ebigere ne babapakingira banne embaga eyo yali nnungi nnyo era abo nabo tubagamba nti congratulations naye ng'olwaleero tulina abagole baffe ba mirundi ebiri tulina Florence ne Steven atera nga tulina ne Hasfa wamu n'Azizi nga bwe mbakusampoli nzekawo nnyongera okugamba nti programu yaffe nekutusibako omukyala akyasinze okubeera ng'akola ekizigo ekinyiriza banne abakyala abakima ebizigo bye kusharita cycling mwebale nnyo ye Kulanna Mahabojeri Kulanna Mahabojeri omwesiga alimu kye bayita mikisesangwa oba okitegeera alimu kye bayita mikisesangwa nti omwesiga olususu ne lunyirira ate n'emikisa negijja Kulanna Mahabojeri gwe bofuna osobola n'omusaba ku Charitas Hair Clinic ali ne ganti omukyala nyambaza ebiteteeyi nga kye nayambadde Sunday ewedde omukyala alina gowns ennungi alina maid dresses ennungi n'emotoka z'abagole zipangisibwa ye City Bridals Kamukamu Plaza ku Entebbe Road era nga munnange kyolina okubeera ng'ogenda asobole okubeera ng'akuwa gowns edduka liri namba GF34 ku Kamukamu Plaza ku Entebbe Road ye City Bridals ate bw'ovaayo olina kujja ku saloon ekyasinze okukola ku bagole olaabwe baakozeeko akaviiri olaabwe baakozeeko ka makeup banange Charitas Hair Clinic ze mwanema buli kimu kye mukola gye kiri abagole balwaki temunnajja ku Charitas simanyi kye muliko nje ku Charitas Hair Clinic saloon ekoleko jjukira nti n'embiri za bulijjo tuzikola nga retouch pencil dreads byonna tubikola ate era nga tusomesa nabo abaagala okuyiga embiri tulina package y'abaagala okuyiga embiri za bulijjo zezo zikatutwa pencil dread tulina ne package y'abo abaagala okubeera nga bayiga okukola ku bagole Charitas Hair Clinic Nasa Road yesinga kanku sampling ebiri mukolo gwaffe ogusooka nga bwebirabe mukwano bwe tugenda okubeera nga tugenda e Bulaga era nga tugenda kubeera nga tugenda mu maka gye bazala omukyala ono omulungi alina empisa muwanvu aseka bulungi alina eddiini ye Florence Nantale era omwami we Steven Kisa kye yagambye mukama nga yampa ekirabo kya Florence gwe n'obeera nga gwe muwanvu gwayogera obulungi gwalina empisa gwe yakolebwako Charitas Hair Clinic ate n'onyuma nnyo gwe yayambadde obulungi lwaki mba sikuwasa Steven Kisa kye yabirabye bw'atyo n'agenda ne yeeyanjula yasitudde baganda be bane baganda be nga baagala Florence ati Florence alina empisa nze nange yayogerako naye namwagalirawo era nga munnange Florence yakoledde omwami we surprise bwe yabadde afuluma yamuyimbidde akayimba ko original composition nga kalimu obubaka bonna bwe yandyagadde omugamba nti baby I love you biki byabitadde mu luyimba olwo lwabikoze bw'atyo bannange Kisa kye namuyire ssente leka kutuseeko omukwano abantu abeesana abeefiitinga nga Florence ne Steven Flora mukwano nkwagala nnyo ndabira nnyo Maggi ku City Bridals. Ayi Katonda omusibuka ebirabo byonna twatula nti ewuwo yenva buli kye tulina kyonna nandibadde ffeffe nnyini tukwegayiridde nnyo tuyigirize okutegeera ebirungi enkumu by'otuwangojja mu kisa kyo naawe tukwagaliza nnyo mukwano mukolo gwaffe guno ogusooka era nga tuli wano Bulaga mu maka g'omwami Kigongo Lawrence ng'ayitaata azaala omukyala
Flora Natalie Florence nanyini swahili nungi iranga munange mkolo gwonna ogulimu eddiini kutambula bulungi ensonga lwaki maka gano basose na kusaba Katonda Kitaffe n'Omukama Yesu Kristo babawe neema n'emirembe Katonda yabayita n'abagatta n'Omwana Yesu Kristo Mukama waffe talema kutuukiriza kyasuubiza olugambo ebyo Omukama yabyogera atenderezebwe Omukama atenderezebwe Omukama Katonda w'amagye atenderezebwe Omukama abantu bangi abaagala mpozi okukola omukolo guno gwotuleeseeko ne bambi nga tekisoboka weebale nnyo weebalire ddala ebirabo byendeese bibino nga biva mu kutegana kwange omutima gwange ne byenina joli biba byatendo Sanyo tata mikodeza yonna Mubuna fugwange nebinema Nebirabo gendese Engoye nungi ezo zolaba ezali bulungi zengoye ez'omulembe omugolo omukyala z'agenda okwambala banango baanafaanana atya kuba nazo nga zirabika bulungi ekitegedde ky'omugolo yenna okunyuma alina kuba ng'akolebwako saloni ekyasizokola ku bagole Charitas Hair Clinic era weetuli nnyo nga tuli branded nga tugenda kuba nga tumukolako Today weru decoration yabadde mulungi nnyo oba entimba nga kuno bataddeko amazzi agali branded oba amazzi agaliko ebifaananyi by'abakole tenti yabako banange baagiyisizza bulungi namba baagiraze omukwano anti bw'otunulira buli mmeeza baagitaddeko buli kyakulya okulaga nti abagenda otuulamu bantu bali special Okugema kwe kwaniriza abako era nga bako bakutte obudde anti omwami Steven Jalaka yakalayo yakutte obudde bate ne bagema okusobola okubawa kubalala Tate ky'amazima amatuufu bakikiitanyiza era omulimu guwedde Kikulu nnyo z'engalo z'owulira abeevuuye no weewaawo tebibuuzo bino bigenda gy'oli Tata mbirindiridde oyinsi nentakamiza Kitange tate ky'amazima amatuufu ndi kumpi wano Kale nina webange kulimu tano nge kumi ni kwa tampao Emukuru Bikula kubikulirwa Kubikulirwa satu avili Ekirambike itya Kubikulirwa satu avili Awola vila jisoma kusani Lama nyimi nite kumulia kuluji Aha Ne yanjula omuntu yenna waliwulira ddoboozi lyange anaggulawo oluggi n'ayingira gy'ali kiki akikuyimiriza wabweru yabaunabeera wano kusigalayo kiri okubuuza kwe kwatandise omukolo eranga mu kaseera katono singa naaleetebwa
Kale musao. Kale musao. Irade nyo musao. Irade musao. Makuho, tigide mo mado. Awa chama kuli sa makuho. You are most welcome. Thank you, Daddy. Udotele yokati. I'm fine. Semono Luganda, Rugi. Exactly. Mbadi Simani. Daktari. Yes, Daddy. Tufinya wagi ni mulu jari no. We wow. Na kuhisa chupayo payo. Yes. Wakati, okrizwa ya nina nsi chako zi avurata wali vulo njinyo. Avanto wali vulo njinyo. Okusinzi ila kuripoti nasi jampade. Aha. Nizo kweka nyo vulo njinyo. Mkori da. Kambuli mumu rwado mubambi nga muyi. Tosinzi takuchira chivote chito sanze mumu mtoyo. Musanze mumu la biology. Adakta. Chivote chitia omuchikati. Doctor, what is it you go and do what do you want to do? Unfortunately, the doctor don't know do. Aha, woman, I'm to miss some America. Korea, Trump, I'm going to be with the sour you know. But I'm going to be with the syrup. Aha, the syrup, you want to get a fella. Hey, syrup, you want to get a fella. Chama zama matufu zengale zamani za uli rogo hivyo na kuhuza nyo barika mvaduta nagwa liko waifu ya guwako mulava uvuliko tuka kala tubulide tate nsoka bako katili ngale zongu hivyo tate chama zama matufu uliwa na kutegeze za konti no nsonga jetulese ya simba dala dala techisanila mwami kubela yeka elana mkole la umuvezi Chitanga tata nagenzo kweno onyeleza. Aha. Nga mulu solo tukwamo abantu abo. Mabiji. Inze ne Steven ya be wangalo wajite muku bangalo. Chukuli. Yazo ulida. Chitanga wa mchalo ya tugama ntinge na kuzo mwezi kumi na munana. Mujia mugenda kusanga mwanyinanza agenda kuba atudde mu ntebe. Aha. Bajja kubaho baganda baffe bajjajja bajjajja sinabatakansi. Aha. Bwe banaatuukawo mu mugambe nti nno senga yatugamba nti nno bwe tunaatuuka wano. Alina batabani be be batuusa ebyemizannyo wano mu Uganda tata be bakatumwa. Kibajje yetagenda kubeera wala agenda kubeera ennamayumba naye ennamayumba ajja kusengoka yadde mu madirisa zooni. Ojagala ya taata kubona bajja gwe nnaalimisa senga bw'anaatuuka wano. Taata tujja kuba naffe tuli wadde waddeko ng'omusezi omumpi kuba yetatiisa. Ekibamuleengalo musajja omutambuze. Senga, kutumanyi nga mchala Maggie Dongo, CEO, oba manager, oba MD, wa City Bridals, ya wa desingo wensonga. Irange mikolo, hajitambu sabulonji. Sainso bala wa sewu, kale nyoba senga. Sainso bala wa nyamu, kale wa senga. Erade wa sewu. Erade nyo senga. Sibe mtia. Bulonji senga. Suya mchano senga. Bulonji wa sewu. Jee. Mkulika makubo. Senga tuwade tuagala yeno, tiga tumenye. Erade wa nyavu. Erade nyo senga. Sibe mtia. Bulonji senga. Bulonji wa nyavu. Uuuu. Kunyuma. Atendo mwati wachala wanyuma wanga ufukamidi. Apanyi nazi. Mwanyi nazi. Wajibu hawa. Tugeze zanti, abagenya abo waze, na yesu tumategi ya bulonji, wavula bajuliza, mbigambo vivo gete, nti mulujalu na mwanyumu hawa manyu mwanyi nazi. Wajibu hawa. Yogila kati, ngamu seza akula sowani, tino yachi ya akulila kwa bantu bangi. Kale ba. Abantu abo, uwa manyiko. Abantu abo wageni wafe. Choka manja abantu abo watigi ya bulonji wageni wafe. Abantu abo mulimu omu gw'osinga okumanya gw'osinga okutegeera singa abanku wadde akaaganya osobola okumunnondobirayo oba amaaso gakyaliko ekifu ekiri nkitegeereddewo kitanga taata ekyamazima amatuufu kkiriza taata neewuunyizaako kimu kuwulira nti senga ye ha? Abaddewo ng'atulindiridde kubanga bw'ayogedde Ichama zuma maguru kumpuli denge dobozi liyiri. Chikuru chini. Senga, galuvendi zo zezino.
atera tanda kiriza bagamba azaliwa n'omulungi afa bintu azaliwa n'omubi afa nkokola nti ye kino kyano nyeki senga na bino byaffe teyongere mu maaso g'abasenga senga nkomyewo eno fulati sikulini nayo yiyo sengere okoya ebimotoka bigana bigamba nti simula yazaliwa n'omulungi nga wakutwalibwa simula ekyamazima matuufu taata binongezaako okubigaba bibenga biggwawo kubanga yo mugagga gyali nze ndi mugagga wa bigambo ogwange gwa bigabanga akawuntaolwokubaebiseera bigere mwanyinanzi nyala nkuwakaganya ogenda ondaga oyo gwebagambe gosinga okumanya mu bantu abo batukyalidde atwala omugole omwami munda okusobola okutta ekyama kiriza ate nziremu okukulamusaako omulundi ogwokubiri ekitusanyusa okubala abassebo tusanyusa okubala abannyabo eradde bassebo musiibye mutya bassebo mukuliko amakubo eradde bannyabo musiibye mutya bannyabo mukuliko amakubo musajja omutambuzi kiriza nkutegeeze nti ebuuyi eno bakulu bannange wetuzaala omwana oyo afuuse ensonga sanyusa nnyo ba bassebo eradde bassebo wetuleko mpeeyo omutwalo tatamba omwana omuwala mulole sajja omutambuze waawe omukulu kitange taata bwe yazaalibwa bamuwa amannya naye ng'okusingira ddala baasooka ne bamuwa erinnya erya kisa kye steven kitange taata gy'abeera abeera kitintale taata yeekolera era ng'alina ekifo mwava mwakolera taata ng'akolera nakasera omwami oyo gwolaba guli mu maaso azaalibwa omugenzi kaddu kabanda kitange taata kkiriza nti nno ava mu lujja lwa musoke mukwaya taata ng'ayo naye bambi yeebakira dda erindi kyamazima matuufu taata omwana ono alina olujja taata alina enju kitange taata era kkiriza ng'ava mu lujja lwa Ibulayimu bayira taata kkiriza nkutegeeze kino ti omwana ono taata owakasolya ava mu lunyiriri lw'ekika ky'embogo okyalaba okwanjula n'embaga
nga kukutusibwako City Bridals kukamukamu plaza ne kulana mahabo jiri omu kwano lero jagaru tegerenti wampamba motori siri asinywa tuze sebaka nyabu